Olunaku olwaleero omuduumizi w'ekibinja ekyokuna eky'eggye lya UPDF era nga kye kiri mu ggwanga lya Democratic Republic of Congo, Maj Gen Kayanja Muhanga, atubuulidde ku mbeera y'okweteekateekera olutalo n'abajambula ba ADF nga bweri. Twasooka okukozesa Air Force ne artillery okukuba camps za ADF, camps ezimu ezikubibwako nga kambi ya UA, Tondoli, Belu 1, Belu 2 and n'endala. Kati ground troops sawa zino ziri kilomita nga 18 kuva ku border ya Uganda ne Congo. Ono atubuulidde nti beetagayo ennaku ntono nnyo okubanga bakola ku nguudo embi okutuuka ku lutindo lw'Essemlik we bagenda okusinziira okwanganga omulabe. Kubo lyekyali B naye nga kubo tulikolako bwe tumala okutuuka ku Essemlik Bridge kijja kubanga kituyambye okweyongerayo kugenda n'awalala wonna. Muhanga agamba nti ekiyinza okubayamba kyokka mu kaseera kano kwe kukolagana n'abantu mu kitundu kino be basanzeeyo mu kubawa amawulire agakwata ku bajambula bano n'okuba nti nno babategeeza ki ekituufu ekyabatutteyo baleme kubalowooleza bubi. UPDF bw'otumanyi tukolagana nnyo n'abantu, tetulwana ntalo ffekka, olutalo tuluwana n'abantu ba bulijjo. Ono era agamba nti balabye ku butambi obutambula ku mitimbagano nga bulaga abajambula bano nga bava mu nkambi we bamanyidde nga batambula beeyongerayo. Ategeezezza nti bano obukodyo bwabwe babumanyi era bajja kusigala babawondera. Balaba batambula nga abayeekera omanyi nga bwe baali, omanyi naffe twaliko abayeekera. Kati abayeekera tebamanyi tactics zaabwe, kati batambula bagezaako kutuova stretching nga batambula bava mu kampu. Abajambula bano yabawadde amagezi ga kwewaayo basobole okufuna ekisonyiwo. Bwe ba reportinga tujja kubakwata bulungi, tetujja kubavunaana. Naye ate bwe tukukwata ng'olwana tukuvunaana, obeera n'omusango mu courts of law. Ono mukakafu nti olutalo luno terugenda kutwala wiiki emu oba bbiri kuba embeera y'entalo bwetyo bw'eri, naye nga bagamba bo bajja kufundikira balutudde ku nfeete. Solomon Kaweesa, NTV, wane Bundibugyo.